con el que vale los cupos. Nyono bose nyonyi uri kame bibi amakuru bananga muri burundi asoko ngize microphone ino jaga bantu bano bapulire burundi nyo basema ni manyamo sanyu senyo balaba abana bekasana sanyu senyo balaba bachaliwa nge sanyu sombalaba abana bake kwa sanyu sombalaba muri burundi mwekara Ori kwa mapo media TV. Honorable Flavia okuchazo na kulwalero. Olwalero no, yes nsanyu so baraba. Era bade nda besanyu nga mtu aniliza. Na ye turn the microphone down a little bit. Betu bade tujja wano. Ekuba eno etonye doza nga Katonda yagala tulage ekitufu ekiri ku ground. Chenya miza njitumate tuvugira mungu dozi no na inga tuli engudo enkuwa wetonya zifu ukamika. Tuchila vena maso gafe. Nenga tumanya cho wechitu wechivate, wechitu wechiri, ate wechitu wechigenda okubeira, paka ngembele itereti. Honorable Flavia, yagala okukulisa ayo. Okusoka mkulisa lutalo lo kuzala, wano mu Uganda kuzala kwa fuka lutalo. Mbukuli senogulu wadi Mungula vando kwebi ula na yome ya tufudiku Elevi ya kaona o ya dala Kino analichi sola chogera Mbuchari mulu wadi Mbatu wa hitu mkusa asira Nebo likizibu Katonda chaleta Aba nechigende lirwa Sawa zinotweba za Katonda Mwachima yitu kumibwake Give me a second one Sawa zinotweba za Katonda Masema ni manyamu Honorable Flavia Rwala na komayo omubaka wa parliament wabafuna obuzibu mukuzala ne mumutusa ne kumugogwentana kati kuba kafanda omukyala owabulijjo katonda ekyo yakikola akigenderedde n'okomayo osobola okulaba abakazi bokiikirira kye bayitamu tukwebaza nti oluvuddeyo akabonero kosose kakukuba tochi mu mbeera y'ebyobulamu Weba lenye weba lile dala kola mwili mungu Na enja galo kuteke zaba ndubeka sanda Chio kutele zaba luali lo ugosimu ni mungu wa member wa parliament Okulabi li abachala Abe mbuto ugosimu ni mungu wa member wa parliament Ugomu ni mungu wa ministry yeri ogulamu Ngabu wana mbundo za mweziri wezi chingateno ye wabomu gabga ye wabazabu Amaluali loka mwekabe na wega tu Ngatemu sasuru msuru Ugomu sango kwa government eri kuyiza eyabuwamba olwempaka so wane bonna bagabe tukwebaza okusoka tukwebaza okusigala ngoli mulamu ekyokubiri tukwebaza olwokulaga ebizibu abakyala be bayitamu ne okusingira ddala tukwebaza olw'obutatonda mwoyo gwo bannaffe bangi be twajja nitubalaga ne mubalonda bangi batutunda dda njagala okwebaza abakulembeze ababa mu bendo bendo lino omuli Honorable Nsamba ng'ebiseera ebisinga y'abakulembeddemu omuli Honorable Zake omuli Honorable Kabuye omuli Honorable Kaya omuli Honorable Flavia mwebale nnyo mwebalire ddala manyi nti waliwo ne be mwalonda nga mulowooza baagala nkyukakyuka Era ne bwe twali mu kulonda twabagamba oli ne bw'ataba wa NUP naye ng'ayanira nkyukakyuka mu balonde. Twali tetwetegereza abamu. Ne muno mu mityana mwennyini mulabye muno abakulembeze abamu nga bajja naffe. Nga bajja naffe mmanyi temuli baana bato mumanyi kye njogerako kuba mwe kennyini mwe be mwatuukirira. Ne tubagamba ebigambo bibi. Nebi nebigambo betu abagamba nga tubasaba akalulu waliyo abakulembeza abatakyasobola bibagamba ababekweko bwekwesi abalala bo baana b'ensonyi ne bagende wannakyemalira ng'abaana bangi bali mu makomera abaana bangi babuzibwawo naye n'agamba kasita muntu usiza gye njagala n'abalyamu olukwe wene mityana wennyini mu greater mityana
mulimu n'omubaka ayagala Museveni abalonda leader wa opposition. Netwebaza okusigala nga muli famu nga nebaza abakulembeze nyina kusinga kwebaza mmwe abantu, kubanga mwandibadde mwagwamu dda amaanyi naye muganya okugwamu amaanyi. Mwebale mwebale bwetwesobolayo yemmwe mwatuwa amaanyi. Tutambulira mu gububi, tutambulira mu bulabe, tutambulira mu kufa, ne buli wetutunula emabega nga gye muli nga mugamba musonge nga tusonga. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Ni wano kubajukiza nti tetugenda kulekera awo kulemerako paka nga tukyusiza Uganda yaffe. Map Media TV koli. Nali musajja mukubi wa miziki, ngagwe bw'oli omulimi, ngagwe bw'oli omusokozi, ngagwe bw'oli omusuubuzi, nene tumanya nti Uganda etunyiga ffenna amakubo ge mutambuliramu mugalaba bannange. Njagala nnyo baleme bagamba nti we musinkana bakulembeze muba muze kunyumya politics, era ne bagamba politics ekyo kigambo bugambo. Ebyobufuzi kigambo bugambo, ne bw'oba okinnyonnyodde ye embeera y'obyobulamu. Mu buli ngeri yonna osasirwa omusolo, mu buli ngeri yonna nga munnayuganda wazaalibwa mu nsi engagga, mu mwaka guno olina kubeera mu mbeera ndala nnyo. Ekyamakubo tulina okuba nga twakivaako dda, ekyamasannyalaze kirina okuba nga kyaggwa dda, ekyamalwaliro n'amasomero kirina okuba nga kyaggwa dda. Tuli mu mwaka 2024. Okumala emyaka 38 bana basajja bewamba eggwanga lyaffe buli mwaka lidde emabega emyaka 10. Basema ne bannyabo ebiri wano sibi ebiri e Rwanda, sibi ebiri e Kenya, sibi ebiri e Tanzania, ne kubanga mmwe muli bawambe muli ku mudumu gwa mundu. Museveni bwe yawamba ensi yaffe yamanya nti amawanga ag'ebweru agavujjirira ensi eno gaagala ensi ng'ekulemberwa mu mateeka na ku mutendera gwa demokulasi. Demokulasi kitegeeza nti abantu abafugibwa be basalawo engeri gye bafugibwamu, era ne bateekawo ekiwandi kya demokulasi nti oke waliwo okulonda, naye okumala ebbanga ddene nga eitha yeyerondera abamuvuganya oba nga alina engeri gy'abakola ki gy'abakakkanya. Laba Katonda we yaleeta balansi. Netukwatagana n'abasawo, netukwatagana n'abalimi, netukwatagana n'ababodaboda, netukwatagana ne bannamawulire, netukwatagana na buli munnayuganda yonna, netubajjukiza nti Uganda nsi yammwe, mmwe bujinako obuvunanyizibwa. Kyendi wano bajjukiza baganda bange nti mmwe bye mukola ne bye mwogera n'embeera gye muteekawo yegenda okusalawo oba wanekasanda wagenda kufuuka bakolasi oba tekigenda kubeera bwekityo. Sente ezo tuziina nga tonabalana zivudde mu golodi. Sente ezo tuziina basebe ne bannyabo buli mwaka mu Uganda batubako trillioni 10, trillioni erimu bilioni 10, bilioni erimu milioni 10, kati trillioni 10 zirimu bilioni mutwalo. Ezo sente zibibwa buli mwaka, ezo sente bw'oba ozikunganyize zibibwa zokka mu myaka esatu osobola okola enguudo z'omu Uganda zonna kilomita 36 zonna n'ozikola kolasi. Kwetekibewunyisa naye abantu bawulira nti yabbye omuntu asobola okubba oluguudo oluva emyanzi paka wano n'alubba ng'omuntu n'aluteeka mu nsawo. Bino bye mbagamba bya ddala. Bino bye muwulira nti Anita Among yabbye biliyoni 3 ababbye eddwaliro Ndamba. Eddwaliro lirina okubeera ery'abantu oba amalwaliro 3 n'agamba n'agateeka mu nsawo n'agula ebizimba Amerika n'agamba kati mbagizeeyo ky'abantu bange kanzimbeyo wano akasomero after all lijja kuba ssomero lyaffe mwene mudongo wala ne mulowooza nti abakola ekyamaanyi. Bannange muli bagagga nnyo, era bwe mwannonda okubeera pulezidenti wammwe nakozesa obwo buyinza nange ne nnonda abakulembeze. Ebbanga eriyise leader of opposition eyavaako namusindike ne Kasanda, era yajja n'ono Flavia, ne balambula amalwaliro gonna ne balaba ebizibu ebigenda mu maaso, kuba bino si bipya bibaddewo. Kyannaku nti abakulembeze bangi ebiseera ebisinga bw'alaba nti ono alaba ekituufu Museveni ng'amuyita ng'amugamba waayi kati ofaaki kwata zino
era mwala babo yakwate bitano nabiwo mukulembeze gwe twasindika amuvuganye namugamba zino zikuwadde nga kwebaza okumbuka okumpakanya obulungi yensonga lwaki bagezaako okukyusa amateeka bino byali tebiriiwo ng'abanyivu ngaffe tebannaba kujja wali tewaliwo drone kati baagala na kukyusa amateeka n'obuyinza bwe mbamuwadde aba opposition nabo babukwate babuwa Museveni nga yasalawo bafubye buli kye basobola okubuzabuza mmwe bweyongera amazima nga bagamona wakanya eddiini bweyongera amazima nga bagamona wakanya ennono nga bagamona akolera abazungu batuyita abatamiivu batuyita abanywi b'enjaga kwetubaga mutonzi waffe yasalawo kiba kiri mutonzi yakola ki oli ku map media tv nange rani de transporta media naye tubeerayo mabulira abantu bekasanda enkyukakyuka gyemwagala katonda agenda giyisa mumwe fe tusobola okujano netuwagula amaaso netuwabulira amazima netuwabulira ebyokukola byonna byonna naye bwe muba temusitukiddeemu tugenda kubeera bwetutya ebbanga lyonna tetwenyumirizaamu nti emyaka mitono egiyise ng'emboozi ebeera ku arsenal na maniyo tetwenyumirizaamu nti emyaka mitono egiyise baali ba makinga shuwa bannayuganda bonna babasirwaza kyoba olaba omwenge gwa layisi nnyo wano mu uganda kyoba olaba n'emisomo egya political education baagijjawo mu masomero kyoba olaba programu ez'ebimeeza baagijjako ku radio kyoba olaba abantu nganze abantu nga ssenyonyi togenda bawulira ku radio nga mwotadde n'eyaffe kennyini ey'obujajja kyoba olaba nga baleeta n'etteeka nga bannayuganda mukkirizibwa okukuŋŋaana nga muli emitwalo etaano bwe mba mukuŋŋaanya okutamiira oba kuzina sunda paka wansi naye bwe muba mukuŋŋaanye okwogera ku nsonga ezikwata ku ggwanga lyammwe aradisa ajja kuvaayo n'ebirala ebifaanana bwe bityo tebaagala na kulaba munnayuganda abalaga kyakkola honabo flavia yantegezeza nti rdc yagambye ebyo ebitanda temubitwalayo kuba bwe mubitwalayo kyoba okoze kitono naye kijja kulaga obwongo bw'abantu abali mu ddwaliro bonna balabe ekirina okukolebwa balabe gavumenti kyetakoze kyatalina kukola ebyo byetubagamba abasebo ne bannyabo lwaki twagala okukyusa embeera twagala sente zibasoloozebwamu zikyuse obulamu bwammwe uganda ngagganyo eno uganda yali awadde ku dubayi obuyambi mukimanyi oba temukimanyi ensi gye bayita singapore kati eri ku levo za bungereza eri ku levo ya amerika mu 62 twali ku levo y'emu ensi ezikulaakulanye tetwagala ogenda okuba ekyeyo tebalina kyabugaga n'ekimu mu ttaka mwemutudde ku golodi wano obwo busika bwammwe basema ne bannyabo kyannaku nti omuntu asobola okuwumpukuma n'ava gy'avudde n'asanga abantu ab'okwo ate n'abafufuggaza naye njagala okubagamba bwe muba temufunye emputtu ebintu tebigenda kukyuka nze sagala kwogera bibasanyusa njagala kwogera bibanyiiza njagala nga wano nga munyiize lwaki obugagga bonna obweno bunyagululwa ne butwalibwa abasuubula golodi mu uganda famire ya museveni bwataba museveni aba mukazi we jeneti bwataba jeneti abeera muganda we sodo bwataba sodo aba salimusale bwataba salimusale abeera oli lujuju so njagala mumanye basema ne bannyawo kikino kisobola okukyuka bino tubibagamba nga tuli balamu temubalinda kututemula mulyoke muyimukiremu musobola okukyusa kino solution eri revolution tuli basanyufu nti abantu bekasanda mwayinyirira ne mukola kyemusobola okukola mu busobozi bwammwe kwekulonda abakulembeze ababoogerera agamaanyi muigalina agamaanyi temugaluuzinganga ate omukulembeze temukoma kumulonda bulonzi maze ebbanga nga mbagamba ne bakulembeze ife tuli bakozi yemwe babosi naye obabosibwo olina okukonfaminga nga naawe yimiridde n'okunga banno
bemulo ndemu kulembeze na agenda atena tandiko kogero lubicha muina obuyinza okumuta bukira mwenga mwe sija mabulira ndabukachi kuenda ukamujimanya uza tabuka wemu ki obabu wemu ki echo chamu nenga chana kunyo okukunganya chini nganze benda bakunganya nenzi jane mbagamba banange munonde kubanga nyamba de kale nenjeru jemwagala netukanya nemunonda neko mawecha ngatina tina nga nyamba de rangi jemutakiriza nayo na nemi mjogera bibi mumtakalira dala mugenda kusirika usirisi mwabantu bemikyanga nikyanga south north mugenda sirika usirisi aa nyineso ngala chingabieri mwabantu be ukoto mugenda kusirika usirisi mwabantu bentebe mugenda kusirika usirisi mwate kamwa kagabo nerumu njagala kugwa waguru gamba saba nambemu romu aizaka owamitia na gogede nga mwesimu kambo ekizamu ya musajja wakatondo unu samba bemula mwamu kule mbeze nga mwesimu nema wabaru na kufia nema wabaru wa dati anga wakoma wakoma wana manyi nga fulavionu bemula mwamu kule mbeze nga mutomu name nga mububuka na inga agano kusiru walila kumala lage chibubuka na abaya wakule mbele nga kawionu bemula mwamu kule mbeze nga nema wamu kuba na wamu burungula mutaka na wamu menya menya oruko achomu gonaimuka na tabula nga zake wakule mbeze abu abakulembeze abo temukoma kukubawagira buwagizi temubawagira buwagizi wabula mubakope twagala kulaba bazake bangi twagala kulaba nabagabe bangi tetwagala kukoma ku nsamba omu no nkibagamba bulijjo tinange siri wanjawulo okuva ku muno basebo ne banyabo ensonga eri emu kulaba mazima kugoberera oli ku Mapo Media TV so njagala obebaza olw'okuŋŋaana olwaleero njagala okwebaza olw'obutatya njagala okwebaza olw'okulemera ku nsonga njagala okubasuubiza tetugenda kupowa tetugenda bali amulukwe ate n'okubasuubiza nti omuntu yenna ne baana abazze naffe naye n'abaana abali amulukwe tujja mulabisa tujja musindika gye muli yema mulina okusembayo muina kukimekinga bere rongo omuntu yena yena abalyangamu olukwe mumufuulanga kyakulabirako eri abantu abalala nkiddamu omukulembeze yena abalyangamu olukwe mumufuulanga kyakulabirako eri abakulembeze abalala eyo engeri gye tugenda okukyusa uganda yokka tweyagalire mu nsi yaffe abaana bano be tuzaala baleme kubeera baddu ngaffe bwe tubadde kyetutakoze tuba tukisindikidde abaana baffe tuli wano tubonaabona twandibadde tukuba bukumi miziki zenajjanga eno nga mupane ku sente nembayingira ne kati muli mukunjogeza muli mukunjogeza lwakuba nga tuwanyisa akasajja akakabu oli ku Mapo Media TV tukole buli omu busobozi bwe kyasobola okulaba nga tugobaganya guno obubaka butwalire muganda wasigadde waka butwalire kyali wasigadde mu kirombe butwale munna asigadde mu nnimiro eno yemboozi gye muba munyumya ku steji ya boda yemboozi gye muba munyumya mu ghetto yemboozi gye muba munyumya buli wamu basebo ne bannyabo mumekinge enkyukakyuka fashionable kibeere kya buli omu otunako weyagalira mu uganda yaffe e lwaki sikomaawo tasawundi kalungi waliwo siteji waliwo emizindaalo Only come Map Media TV. I was saying, I was saying, Com Mapo Media TV. Senhor de I'm not going to be able to do this.
Media TV. Ekkubo limaze okukolebwa oli ku Mapo Media TV. Mwebale nnyo kulonda Flavia, mwebale nnyo kulonda Nsamba, mwebale nnyo kulonda Zaki, mwebale nnyo kulonda musajja wa ngono Kabuye, ate mwatukola bubi nnyo okulonda musajja Goeta Lumu. And we have mobile sounds and events. And we have mobile sounds and events. Why aren't you mad today? Is that a sour? Eva ya kaziki ziki. Whenever you move, we mobile sounds and events. Yes, mwebale nyo mwebale dala. Betubadde namwe ku Mapo Media TV, tuchuuse bwe tuddako ku Facebook, ku YouTube bwe tukomawo. Naye nga esawa yonna. 5, 4, 3, 2, 1, 0! People power! Our power! Well, songs and events.